njagala okuyozaayoza ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obwakabaka bwa Buganda newankubadde Katikkiro aliko tetumulaba naye weewaawo bakatikkiro bo tubalabye bakatikkiro nga bw'olengera omwana w'embogo Robert Kyagulanyi bamukwasizza abutereevu nnyo engabo eya Uganda era ng'ogiraba akabonero ka coat of arm abutereevu nnyo ayolekera okutabaala bagamba nti omuzira tamanyibwa waka waava ekyo kikulu era kituufu ddala abantu bangi wano bandamayininga Bobi Wine bamussa wansi naddala abakulembeze naye Buganda singa erisubwa omukisa gwa Kyagulanyi Ssentamu ejja kuddamu ekaaba emyaka gyemaze nga terina mukulembeze amufaanana kakati nno nga tukyalinda Katikkiro naye akoonemu Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga bakatikkiro abaaliko bakatikkiro ba Buganda n'abantu ab'enkizo era ab'ensonga mu Bwakabaka bwa Buganda bamaze okutuuka si yagenze eri wabula bakutte ekkubo ne bajja bamuwe essaala ne bajja bamwagaliza olutabaalo olulungi ndowooza omulengera ono ye Katikkiro Mulwanya Mulise Mwogerere then Israeli Mayengo naye tumulabye tulabyeko ow'ekitiibwa Dan Muliika naye tumulabye ab'ebitiibwa bangi abo bonna bakatikkiro omukulembeze abasinkanye ne balyamu ku mmere ne bafuna essaala ne bamukwata mu mikono abamukutte ku mitwe ne bamukwata ku mitwe okumusabira ne bannaddiini babaddewo okulabanga oyo Israeli Mayengo w'ekitiibwa omukulembeze abaddewo Robert ngenda kujja n'ekibuuzo kunze mpulira essanyu nkiddamu kunze mpulira essanyu nazzi kuno ng'ebyobufuzi bisalibwawo ebitundu n'abakulembeze ab'ennono nti bwe walabanga abava eggulu nga batuula ne ba elders baabwe ne babaako bye boogerezeganya era ne babasemba ng'akabonero akalaga abasigadde bonna be bakulembera nti ono omwana tumwesize nga bw'olaba mu Busoga nti tebikyaliwo olw'ensonga nti kati abakulembeze b'ennono munsonyiwe bannaye disrespectinga n'ebyayonoonekamu duli baatuulanga wansi olwa values zaabwe nga bagamba ono omwana tumuwagidde era tulowooza nti yasobola okukola ku byaffe region n'esindika omuntu nga si eka yazze azze olw'obuvunaanyizibwa obwa region ennamba katulaba Bobi Wine nga regions ziri zimusaba zimuyaayaanira ng'ewaka tumuyisanga ekitagasa ekifaananyi kye tulabye wano olunaku olwaleero Robert kitegeeza ki okulaba nga bakatikkiro bakutte ekkubo tugenda kujja twebuuze n'okwebuuza lwaki Katikkiro wa Buganda taliiwo lwaki taliiwo ekyo tusooke tukireke yes then tudde wano kati kino kye tugenda mu maaso n'okulabako newankubadde bino ebiwayi bibiri ebyobukulembeze nti gavumenti ey'ewakati eyawakati central government ng'otukyusiza ku bifaananyi ebyo n'obwakabaka yes tebitera nnyo kwenyigira mu bintu ebyawamu naye kati biiti nti bano baaliko bakatikkiro eri obwakabaka buno ensonga ekwata ku mwana wa Buganda akibeera kizibu okugiraba ne basirika kati ekyokulabirako bw'obanga obadde ogoberera ow'ekitiibwa Israel Mayengo ku mikutu egy'enjawulo bw'oba owulira mesegi ze ekyamazima y'omu kwabo ab'ebitiibwa abazzaawo abamanyi wa eggwanga lino gye livudde politikale era
jukira okupredictinga oba okuteebereza ebijja mu maaso osooka n'omanya ebyaliwo n'obigeraageranya ku biriwo ekyo kikusobozesa okupredictinga ebijja. Yes, kati weebuuze mu byonna abeesimbyewo ono si ye muganda yekka aliwo lwaki ye nedda ono akuumye ekitiibwa kya Buganda bali eri tebakikuumye. Tosobola kuleeta mpuga n'omukompeyalinga ku Robert Kyagulanyi Ssentamu gali majaani. In fact amajaani agamaze mu kikopo emyaka 2 n'okukala gakaze si mu kumutyoboola wabula ekyo kyatulaga bonna bakolaganye nabo bamwesambye. Kati ne tayito emuweebwa oyo yaweerezaako emmengo. Kati kitegeeza ku mutendera guno gwe tuliko ne waali essaawa ya leero n'ebyo ebikoleddwa tagwanira kitiibwa ekyo. In fact ne mu discussion eno Mpuuga tetusaana muleeta Sanja Bisi era mumugire mu ddala mangu ddala. Ekyamazima kino nze kunze badde surprise kyekisookera ddala. Ekyokubiri waliwo ebintu ebitatera kulabika nti abakulu ku kitiibwa kye baliko okwesitula bo bonna gurupu yonna n'ekukyalira. Ekyamazima ekyo kyogera boogezi kubanga waliwo ebikolwa ebyogera nga teweetaaga na bigambo kubiwerekeza. Kati kino bo kye bakoze nga bwe ekifaananyi bwe kitulambye kati baabo bonna bazze. Kino ekintu kikulu ddala akitegeeza nti ffe ogwa ffe wangaala ayi Ssaabasajja Kabaka tusiimidde ddala Katonda kukwatirako. Kakati